Okay, omulungi wasibye otya andaba agaba Francis Gemanya gange nga nkuweereza program eno gye tuyita Generating a Business Idea. Program eno ekigendererwa kyayo kwe kulaba nti tutumbula embeera z'omuntu wa bulijjo naddala nga tukwasaganya nga twetandikirawo bizinesi entonotono. Omulungi andaba wano wendi kifo kikolerwamu kifo kya saloon oba tukiyita ekifo omusayiwa enviiri z'abaami nga mwenzize okuba nga nkuweereza ate tusobole okuba nga naawe osanga osobola okufuna ekirowoozo okuba nga weetandikirawo ekintu kyonna. Ssebo, nsanyusa okulaba. Ojja kwongerako ku ddoboozi. Erinnya lyo gwani? Amanya Mwesigye Alan. Oyina emyaka emeka? Emyaka 23. Omulungi nti olwaleero ndiirinze n'abavubuka. Oyinza okugamba nti abavubuka bonna tebalina byakola newankubadde nga ebitundu ebisinga wano mu ggwanga lyaffe abavubuka abamu tebakola. So waliyo abo abalina ekintu kye bakola. Alan, okola mulimu ki? Osala nviiri. Bwe tuli nga bwe mbagambye tuli mu kifo ekisalirwamu enviiri era ne bensanzeemu nabo basazi ba nviiri. So mu mbeera emu oba endala nti tugenda kutambula mu buufu obw'abasazi b'enviiri, oyinza okuba nga tokirowoozangako nti omuntu osobola okusurvivinga oba osobola okuaninga obulamu nga okola mu bintu ebya saloon. Naye ono omwami agenda kutubuulira enviiri osalidde ebbanga lyenkana ki? Emyaka ena. Ekitegeeza ogambye erina emyaka emeka kati? Ekitegeeza watandika okusala enviiri ng'erina emyaka 19. Okusala enviiri kuno wakuyiga otya? Wagenda mu tekiniko n'osoma okusala enviiri, wakikola otya gwe? So wayigira ku mukwano gwo? Yes. Toyina sente zonna kwe wasookeze wasasula? Teri sente zonna. Omulimu guno okutwala nti mulimu oba okolako obukozi olina woogenda mu maaso nti wano bayirawe? Okusinziira nga nze ogwo gwe mulimu gwange kuba mwenfuna ekyokulya, yes, mwensasulira landi loodi buli kimu mwenzija sente ezimba ezaawo. Oyina ne landi loodi? Yes. Tulina abavubuka bangi nga basula mu myala aba basanga awo nga bali mu maaso g'amayumba baazeewo ebibokisi nga beebase, abamu bali myaka 25. Kiki kyoyinza okubagamba? Abavubuka ngaabo nze ekyembagamba balina okwebeereramu bafune obulimu olimu atisita obutonotono bagezeeku bafune ekyokukola. Tuli ku bizinesi ya saloon, oyinza okuginyooma osobola okugiyita omulimu omutonotono, osobola okugitunuulira nkimanyi oyinza okuba ng'oli eyo ng'olowooza bizinesi zakola hardware, olowooza bizinesi zakola faamu nte 10, olowooza ku bintu ebinene. Gwe mu mbeera eno eya saloon n'ebbanga ly'ogimazeemu, olowooza mulimu mulungi oba mubi? Omulimu mulungi. Mulungi. Kiki ky'okwenyumirizaamu? Nsobodde okufuniramu, nsobodde okuwasizaamu omukyala nawo n'abaana era nsobola okubalabirira buli kimu kye mba njagala kyonna nsobola okukyekusaamu. Mu mulimu guno ogwa saloon gwokka gw'okola? Gwokka gwokka gwe nkola era gwe gumbeezezzaawo. Mikwano gyange, bw'otunuulira omwami ono sijja kumwogerera, emyaka gyakugambye talimba naye ayina obusobozi obulabirira famire. Naye nga tulina mikwano gyaffe ng'oli eyo, abamu mutuuse ne kulevu ey'okubanga ofuluma eggwanga ng'olowooza eri Uganda teri byakola. Kati gwe olwaleero kiki kyewandyagadde oba kale emyaka etaano mu maaso weeraba wa? Kiki ky'osuubira mu myaka etaano mu maaso? Nga nze mu maaso mbadde nsuubira okufuna ebintu bingi kubanga kyenkola
kufuna kare nisobo kusevinga ne ufuna akasenta akasobola kumfuna Iyo ya gara. Cheta kisanchi omuntari yeyo kubanga tulaba wanechifo ichigazi abantu bajja basala enviri. Chiyuche cheta kisa omuntu yena. Okutani kwa business wetu. Ikisoki radara. Ino kubira nobugumikiriza. Nobugumikiriza botu mazo kufuna. Katumubintu evi kuatagana nevi ya mfuna katugambe katumubia sente. Omuntu yetaga sente meka kutani ka business emu. Kutama ni asolo kutani kane milioni ngabiri. Milioni ngabiri omuntu asolo kuimiriza o saluni. Musaluni muno bobota nita business ya saluni. Chechi singo kubele chepeyi. Then one of the Vita Sivanga, the machine of rooms was a day. What is a day? For example, the Cambarenti Limufuna Ampora, Ninamu, Emituaro Jangatano. Nemfuna yo n'omuvubuka omulala alina emitwalo gya ataano ne tubeera abavubuka nga bana tusobola okukola kasaluuni akafe ne tukaddukanya kaakati bwe muba mulinawo ataano tusobola okukwatagana ne mufuna zino mashini z'ebugambi ezitandikirako n'ebirala nebiba nga sibipya osobola okufunako ebikadakade ebitandikirako ekintu kyamu mpolampola Kati tulina bannyinaffe ne baganda baffe nga badduka Uganda nga balowooza embeera mbi nga bagamba wano tewaliwo ssente ng'abamu bali Zibubayi abali Jordani abali Southern Sudan nga bagamba kati omuntu nga olwaleero ayina miliyoni z'ettaano nga ayagala kutandika omulimu guno kiki ky'omugamba kyemugamba ayina Baba ina milioni zenga tano, asobola kufuna already as a renter abali ngazi ina. Abazi ina. Then bwana amala kufuna rent eyo, then afuna ebyetaagisibwa era aba asobola okutandika. Aba asobola okutandika. Singa abeera ne miliyoni z'ettaano n'azinvestinga mulimu gwa saluuni n'onapo aba afuna ssente mmeka? Kaakati okusinziira nga ngeni eyange saluuni. Nsobola okuyingiza emitwalo nga etaano. Kiba kitegeereza nti omulungi andaba emitwalo etaano time 30 days eyeba miliyoni emu n'ekitundu. Kubanga mu nnaku kumi egyo giba mitwalo ataano n'ennaku kumi endala mitwalo ataano n'ennaku kumi endala mitwalo ataano. That one kitegeeza nti emitwalo etaano omuntu oba osobola okuzikola. Nti omulimu guno bw'oba ogutunuulidde. Risks ezigulimu ky'amasannyalaze era kyo kisookera ddala n'oluusi waliwo rent lwebula bakasitoma nga tolina bulungi yesebo naddala kati nga mu biseera bya korona bino rent egenda etambula ate nga bakasitoma tolaba nga batugadde nga mu budde buno Okay. On normal days, kwenaku nga nungi, chichi obo suvira, ungambi enti obudde nga bulungi osobola okufuna emitwalo etaano. Kati emitwalo etaano ekyo bw'ogifuna, ungambye oyinvestinga emitwalo miliyoni bbiri. So ku miliyoni bbiri z'oyinvestinze, oba osobola okufuna emitwalo etaano every day. Kati ndaba olwaleero wano waliwo abantu abaliwo abali mu kusala kati bo bano nabo bafunanga gwe nannyini oba bo bafuna mu ngeri yaabwe kati fe kati bano bakozi nze mbasasula lunaku we ya mba mbasasula lunaku bakora ne bampa mbasasula lunaku okay yesebo
kati ekitegeeza nti olina omutemwa ogwabwe gwe wabasaya kubeze balina okusasula oba ze bakozeewo kw'osinziira z'onaabawa. Ze bakozeewo kw'ensinziira ze naabasasula. Okay. Yes, so bwe batakola nabo baba bakiraba mbu tetukoze. Tetukoze. Yeah. Kati omuntu ekitegeeza bw'atuuka wano ku mulimu nadda ku simu ne girlfriend oyo aba tajja kulya kyamisana. Yesebo ebyo biba bibye. Bwetokayana na muntu yenna. Sikayana na muntu. Omulungi andaba ali eyo nti oba yiso kubanga obadde olina sente z'okuinvestinga eno business njagadde nti yo ekisooka omuntu oba okola naye ng'olaba performance ye. Secondly nti gwe tajja kuteeka ku pressure nti ate manje omusaala sente z'akoze awo omugira percentage eyiye ne mwawukana nga byabiko oba zenkya oba zeruli oba taze biba kuki biba kuye. So nti atugambye nti ng'osobola okufuna millions 5 oba osobola ate okuziinvestinga. Waliwo abantu abalina millions zaabwe 20-30 omuntu singa abeera ne millions 30 era akyasobola okukola business ya saloon era abasobola okukola business eyo kuba ebintu tebyenkanankana. Okay. Ya kati ato ya abayi aba asobola okukola ekyamaanyi nnyo ekisinga abeera advanced. Yes. So baleme kulowooza nti eno business ekolebwa baavu n'omugagga asobola okugiteekamu sente ze. Yes. Kakati nti singa nte nkutte miliyoni zange 2 ne nziteeka mu business eno. Yes. Era nja kusigala ng'olunaku nfuna 5 ekintu okoma okukiteeramu ennyo okoma okufuniramu okwaningamu nkaama ey'amaanyi ofunamu sente nyingi. Yes. Kati olwaleero olowooza muno kiki kyewetaaga okwongeramu so that now business eno etutumuka n'ebeera ey'amaanyi? Kakati ni mbadde njagala kufunayo miliyoni endala nga 2 kyensuubira awo mu maaso then nyongere ku renti nfune rooms nga 2 then wagaziwe saloon egaziwe nsobole okufuna abakozi abalala nabo beyungeko. Wano biki bye mukola? Wano tusala nvire z'abaami to scrubbing a face. Okay. Tukora dreads ezabasajja oneza no croaking obubiro bwabachara. Okay. Byona tubikorako. Mubikorako. Yes sir. Kati waro services ngabi no ebyenchara mposi byo babita batya? Bana basale njala abazitinga siga chutex. Ebyo byo te services zote mnazo. Ebyo nabyo mbina naye. Abinkolera kabera kale waroro rumu rwagenda naye nagenda kweyi olwalero waliwo omuntu aje mubende ngagamba mubende tewaliyo masaruni wandi agada kufunire kusimu ki nga tuse kwaiwe ali awali swande ditara bawali kaswalu kasaruni yandi bade akufunira kusimu ki kati gwo omuntu aje mubende ngoyagara kusara nviri oba kuyiga nviri ojja kunkubirako ku namba y'essimu eno 0752 89 36 nkaaga. Yes sir. Oyo customer tumaze okumufuna kiki ogambyeko okukyoku training omuntu anaasala enviri? Yes sir. Otraininga n'abantu abanaayiga okusala enviri? Yes sir. Ocharginga otya? Kati kukabeyi ajja ne twogera ng'abantu. Mwogera ng'abantu. Yes, omuvubuka ajja eyo nga olwaleero gamba Uganda teriimu mirimu ono omwami agambye nti asobola okuweereza training mu bintu ebikwatagana n'okusala enviiri n'oba ng'osobola okusala ka fashion ng'ako akasaze anti bo baswaga nze ogwange nagukarakase. So nti osobola okuyiga fashion zonna ez'enviiri ng'otegereganye ne mwami Alani nti n'omulala ali eyo kyakola okyasobola okukikola sente ze watandikisa wazijawa? Nasooka nengenda eyo ne ndimako busizoni ne nfunamu kasente nange ne nzija mu tawuni. Walima kasooli? Yes sir.
Uwaruachi kwa atabuote ngotunze nsao zo watunde nsao nga meka? Natunde nsao ngana. Buwazi tuunda no gamba kati ngenda kutandika saloon. Ngamba kange ni mkule saloon. Okulima ochari mo ba wabifako? Mera andima. Ochari ma? Ochari ma. Mikwano change, ate onomwami ngoje kwa mulimu kwa saloon, je yafate era bideyo, ne nkumba chaji kwa sisamanyi. Gwaria yongoro ozanto okulima kwa badawa, eh? Nga gogambo okulima tekuri mu makuru, mkwano gwango okola ki? Olimba. So ono senteze capital we gwe senteze wakea no gamba ntogenda kuzinonya kucheyo gija zijja mu nemiro kiki kyoyogera ku kintu nga katona awo ku kyokulima abavubuka tebaagala okulima nze nkola ne kampani gye bayita Mubende European Stars Limited egata abakozi n'abakozesa nti tufunira oyo ayagala omukozi omulimu so nawe ali eyo nga wetaaga omukozi abakozi tibalina mu bungi. Na yo obuzibu bwe tusanga oja kuba kunambezi obuzibu bwe tusanga nta abantu tebaagala kola ki tebaagala kulima abana abavubuka batayagala kulima obagamba ki abavubuka batayagala kulima zemba wabula bwenti mugezeeko mugende mukyalo mulimeko yes kuba naffe bino tetwabifuna nga tuli mu tawuni wano nga tuli twagenda mukyalo netusoka netulima netwebereramu netukoma mu town era tuli mu town tugezaagezaako muyiriba yesebo kuba kuyiriba okuyiriba okwasooka kwali mu nnimiro okuyiriba okwokubiri kwali wano katera ne wano oli mu kuyiriba so mukwano gwange tewali kirungi kyogenda kufuna nga tokijje muntu uyo nze mbadde mainti government ye yakuwa sente government tempanga ko sente sente sizamyoga nedda sebo omuntu abatalooza nti government yegenda okuweereza sente z'ogenda okutandikisa nkugamba nti ekyo weerimba government esinga kwagala misolo okusinga sente zeegaba so wano osasula omusolo omusolo nsasula osasula mu town council yes mu town council aha katono mwami arani ndoza citizen wa mugaso nnyo bwabanga akyasobola okusasula nga alina okusobola okusasula omusolo. So nawe ali eyo njagala otuke ku level y'abantu abalina kye bagatta ku ggwanga nga saabo abalowooza nti gavumenti yegenda okubayamba nkugamba ekintu kimu olwaleero nti gavumenti eri mu kulowooza ku mafuta ge hoima gavumenti eri mu kulowooza akalulu ka 2026 teyina budde bwo okujjako gw'okwegiya wona gy'akasente konna n'otandika ekintu nga kino kiki ekyakuwaliriza abantu abala banoonya emirimu omuntu n'osanga ayagala bwa maneja anoonya mulimu gwa woteeri gwakuweereza mmere mu woteeri omulalano gwe kiki ekyakuforcinga okuba ng'otandika ekintu kino kubanga bwe mba nkiraba si kintu kitono ekyampaliriza nali ninayo anko wange nga musazi wa nviiri then ye yanyambako mu kuyiga enviiri ezo nga bwe nakugambye nange nenteeka mu kapito kati we wano wentuuse wotuuse yes, mikwano gyange gw'oyinza okuba nga tolina anko wo naye njagala otunye vidiyo eno n'obwegendereza ate gwali ebweru njagala weewala okuba ng'ospendinga sente ng'omuntu omuwa sente enkalu nti kya makulu nnyo mu lw'osapootinga omuntu oba buli lw'otwala omuntu ku nnyanja gye bajja ebyennyanja ddaana okwata ekyennyanja n'okimuwa olwaleero kubanga ajja kukirya kimalewo then akusabe ekyennyanja ekirala so gw'ayina abaleebeesi abasabiriza obusente obutono bw'okola ku kyalo mbadde nsaba nti abantu balage vidiyo nga zino obasheyaringire obawe ideas okusinziira ku ebyo ebikoze eki kwebyo kwebyo byoba olabye anani yes, oyina kyogamba gavumenti gavumenti kyembadde njigambako kye kino eyambeko omuntu wa wansi kuba abavubuka abangi bali eyo tebalina byakukola yandibawadde nga bwe bayogedde ku sente z'emyuga ffe nga bamu tetuzirabangako tuziwulira buwulizi naye kati gwe mweno bizinesi kikyoyagala gavumenti ekuyambe kati nze mbadde nze mu bizinesi yange kye mbadde njagala etukendeereze ku masannyalaze amasannyalaze ate n'omusolo gwe batujjaako nagwo mungi
Okay. Wano sasura musoro gwenkana ki? Mutwaro 15. Omwaka oba omwezi? Guba mwaka. Emyetwaro 15 omwaka. Yes, so obaka bwo mwami ono mubudde bekikwatako mukole ekyetaagisa. Nti ate abantu bano bwe abogedde ku masanyalaze mba supporting nti bills z'amasanyalaze bazikaaba. Bills ziremesa abantu okubanga bakola, zibaremesa okubanga nga basavinga. Mukyali agaba Francis nga ndimuweerezaawo ku Nairo Vibe Media. Nkugambye nti eno program eri sponsored mubende lyo pia stars nga bano be bagenda okufunira omukozi gwe wugo oyagala oyagala wa mu office oyagala wa mu nimiro oyagala bodyguard Nairo Five Media enamba eyo etambula ku video kweri ojja kubanga osobola okola ki okubakwasaganya njagala osibeko abantu bawe ebigambo ebisembayo abantu mbasibula nga mbagamba nze tumwesije arani era mbasibudde wenti webala omulungi abadde alaba program ya fe no generating a business idea sigananga ndiagaba Francis nkwagala nyo beera bulungi subscribing o sharing a video nabo bosubira nti bagenda kukiminyimbwa. Thank you very much for watching.